Jeni muganda wange agamba ata mukulu. Ndi bulungi muganda. So nti abayimbi bonna mbadde nsabanga buli muyimbi nze nkude bigambo upcoming struggling artist ebitubireke. Buli aliwo ng'okwata kazinda lense kwagala yogere ekyamakulu. Nakulaga nti kansoke nkulaga emyaka gyange egy'omusayi nga temulimu kuyimba. Ojjeko emyaka nze mu butuufu okukwata kazinda lo kano maze emyaka 23. Nenkuba hit mu mwaka gwa 2024. Kiteza nze obuto bwange obuvubuka bwange sinnakyakalako sinnakola kinti navugawo kalamba. So kati oba nti kati nkola bya myaka ojja kusanga nkutte buli kimu nti otuuka n'ogamba nenze nkwata tekingasa nawe kikugasa. Eri abakulu mwenna yenze nasooka okuyimba musigadde kundaba mu mpapula ezaabukedde mu 24 gye myaka 2. Kati muganda mpulirizaako mulina okuleeta amakula ewange. Nze nava muli abo nga ndi ambassador. Era omuntu yaŋŋamba genda obeere ambassador. I am a flag owner. I can be the ambassador. Amazaalibwa ago nakulu okulaga nti I can now teach and preach in a ghetto mu ghetto gyendi. Kyekigambo nti ghetto means get high education to teach others. Don't run away from the ghetto. Soko basomese nti netusobola okukola kino. Ebintu bya copyright bino we mwayimbiranga mwali mubigezaako okufuna copyright ng'abayimbi. Ngenda ku directinga kati ngenda kubanga omukulembeze bwe yagamba oli mutufu okona kumiramu lege twakola gyegiri zino mpapula zendi mu bikula. You Google download UPRS ogende ku UPRS abayimbi bekalakasa ne Andrew Felix Kawesi najja ku National Theatre nga bajofle utaya buli abayimba kadoka mu bekalakasa bayo che computers majestic nga bakagizimba eyo copyright jeva kakate sazo tuli mu federation webayo Buganda tiyafuna federal. What is a federation and what is FDC? Yes, I'm a writer, I'm a arranger, I organize words and put them right. Baby soko. So akate sazo no federation yenkana federal. Wane chitwala music UPRS. Nebo ezala yo wuma it's okay. Bwezala yo federation aba muzukuru. Wano mazebe de ava mu nseno nga agamba wuma means Uganda. Wuma Uganda Musicians Association. Biwuli Uganda musicians to associate, not even to come together. After Kenya government guteka wakabonero kajja kulaga ebivaamu. Ani atagala association naye yabireetamu taliiwo. Oli n'agamba kati federation. Kyembuza federation yajjayo owawuma simanyi naye nga jjajja waabo naye UPRS. UPRS ne muze yagimanyi ne government. Copyright eri wala nnyo nti n'America inokumanya nti kati copyright. Africa we don't have copyright. We are the original. Kati kenzo kyaliko kye bayita batya kyali mugezaako okola. Amaze ebbanga ayimba abinnyonnyole olwo luyimba lwe. Eluyimba lwe era title ye federation. Nera omukulu Bobi Wine yabadde yali mukuziika omukulu Katolu bwa mugenzi. Yes, n'ayogera ebigambo byeyoga n'agamba abayimbi bannaye temufuuka babeega tebabakozesa. Obako olwagendo wa omukulu Eddie Kenzo n'anyiga n'awandira omuliro Bobi Wine nga Bobi Wine alinga agezaako kubagamba nti bannaye mulwanire copyright muve mu bintu by'okunoonya ssente nti twagala bilioni 3 twagala bilioni 5 twagala ssente bwezi nnyo no nsimbawo n'amannyo. Bobi Wine nnyo Bobi Wine the nyata liwoneriro kijayant. Songa ki? Aha. Mbadde ne Bobi Wine okuva Kagoma nga ndi DJ nga nange nkuba Kagoma. Mbadde ne Kamilioni nga nkuba Mamia nga we muyimba. Mbadde ne Baragadi bonna. The point is tubaddewo ku mulembe gwa Ibra ne Abraham. Tubaddewo ku mulembe gwa Noah. Tubaddewo ku mulembe gwa Yosefu omutuukirivu. Tubaddewo. Mpulidde Bobi Wine okuva myaka 2. Abigambe Miki Wine. Era banjo genda kuzaalayo omwana wange muwo omwana wa banjo gwe mukago ogw'amazima. Omuntu ayagala obafuna abagamba mufune copyright mu mwagala. Alina kana kazindalo yakamenya mugundi. Yakamenye erinze nkamenyeko nkakutteko.
ebyo bye mwagala Uganda. Parliament yazimbibwa dda. Ofunye omukisa ogirinnyeko. Bebe Kuli afuna omukisa ogwo bamulonda agenda ayimbe ku mazaalibwa ga Mandela. Yes, mazima nga MC bamuta Will Smith. Abo benjagala okubaako nabo. Ekyo nakisuula byammwe. Kamilioni afunye emikisa mingi naye ng'agira yekka. Ayimbye muzikola buli wamu. Omuntu omu omulungi wakabi ometa Pastor George Okudi yafuna kola wade ya Wipolo n'abatwala bonna nga balemeddwa. Wano Uganda omuntu bw'omulaga ekituufu ne mugabana ng'akulwanyisa. Yero kijja nti buli lw'ennyimba enulu neevuga tebampa bivulu. So nagambako olumuntu Bobi Wine, listen this. Is listening and watching. Watching man. Yeah. Twali ku deposh jukira bulungi. Ezo nights Bobi Wine bazikubye nyo bakubye bubala bungi. Tebakuba ku stadium. The my target is off Africa, off Uganda. Man a real born UG. I am of Uganda. Yes, of Uganda. Abana mubaleke bakole ebintu byabwe. Bwe buli omuno kino kiri. Ani abagamba nti mwe mulabira music? Ani abagamba nti mwe mufuga music? Amina. Nga tunatera okumaliriza. Tuleo twabadde. No, tojjanga weni tunatera okumaliriza. Bobi Wine namugambako ekigambo kino. Ne mugamba Bobi Wine twali ku deposh. Remember them time. Uniting our fire base. Nengamba Bobi konze Bobi Wine sikutya. Mpozi naye nkuwa ekitiibwa. Ne mugamba nawogera ebigambo bino nga sinnakula. Nemugamba Bobi Wine sikutya nashoka akola ati. Nemugamba naye nkuwa ekitiibwa. Mpozi ngoyagala nkutye nemekuwaki kati byonna sitobirina gyendi. Gwe birowoozeemu nkugaye twali ku deposi jukira night sezo. Mwali mufa ki ne Bobi Wine okutuuka ku mbeera eyo? Ate kufa buzibu ki bwatuukawo between ya Bobi Wine? Obuzibu kibebi obadde otya nkugirayo gwe byotamanyi leka babiwulire ojja kumbuza ebibyo gwe oli wa Eddie Kenzo. Nze nsoka asobola okugamba Bobi Wine sikutya by then Bobi Wine batwagala bakumanyire genda mu parliament ogenze government entebe okyagiriko okyasobola okudda ne weesimbawo nga bwe wandika ennyimba ze era wekka. Nina emyaka 47. Nze ndi wa UPRS. Yes. Omuntu yataze okuwa ekivulu olina manager akusanga ati abantu babeere nga bagamba lokija ndi bane tumusanga lukya. Sagala abantu kati onsanzeewa gwe naawe. Lwaki kalenda? Yes, olwaki okwata ekikwata ne nawe ennyumba. Kitegeeza temuzunga gye tunywera njaga yaffe. Oseka kigwe rasita. Obusungu bw'omuntu mbu yagwa eddalu naawe nyiga bibyo. Ompugulo nzije ku kya Bobi Wine y'ensonga. No, sinabyogera. Be balina ekifaananyi ekituufu eky'emyaka 2. Bobi Wine mugaga onusaka udyukele bega. Nze nayimbira Idi yawe nga bali mu politics. Nazikira Bobi Wine taata we. Nayimbira Bobi Wine kwa Afrikana nga ya mutwalo nga ne taata we sentamu atudde wali. Tumala okuyimba Bobi Wine alwala omusujja. Naliwa Bobi Wine ng'ensi n'ensi etudde Banjo Manayima n'agamba ntumidde bayawe n'abyogera n'agamba Lokija nti nkutumidde mu nsi yonna. Oyo Banjo nange ge mazima g'ensi agasigadde mu Uganda basigadde. Firebase etandika mu 2000 ne funtula Kamilioni Bebe Kulu Bobi Wine ye Firebase up to today. These are the missings. This nut is missing. Firebase. Asirika. Ulira. Chembasaba mwekuume buno bulamu bunyuma kimanye bumpi. Not remembered, not anywhere. Firebase.
Listen. I'm listening. Toyinza kumalako nga tolina mutima gwa bazira. Nyimba siwera nkomyewo neera. Kagawandagaza missing era Liona Irandi. Mose Radio, Liona Irandi to Good Life, Angel Music, missing. Obyogere mbuno sinze. I've never been in missing and in action. Always I'm on action, in action, on a battlefield. Nga bonsanze wano. Yes, sir. Ense bizimbe Kampala ina mukalu. Ffe tuli ba street disciples. Kansomese kyandesezza. Byenjogeddeko olondamu. Bobi Wine kamiliyoni bebekulu. Mwemba sobola omu. Muyimbe nyimba 3 nyimba lumu. Buli omu ku stage ye. Ekyo Mukama yakiyeta ongambo tambo manager onusaka. Manager yani. Ekigambo manager you can't even manage yourself. You don't even own a studio you manage. You manage your outfit. Olikawa uyambadde bulungi. Yes. Ekigambo manager kinene. God is the only manager. He manages the universe. Nagamba etonye egenze ekoze eti. Mwemuuza abalasita. Abonsekere. Eno flag erimu kye bayita Pan-African colors. Pan-Africa kitegeeza mwoyo gwa ggwanga. Ye Buganda. Lwe Luganda. Bwe Buganda obukola kino. Mwe mulimu red, green, black ne yellow. Kiki otayagala ku kiki otayambaddeko ku byonna wano. Ojja kwenonyanga muno mwoli. Nze saagala yellow, ndi wa Nuupu, ndi waki. Ebyo nze sibiriimu.